Bismillahi rahmani rahim. Amatendo ga Allah subhanahu wa ta'ala nyini matendo amajivu agatali mbukendeevu oluvannyuma nsaba ebyengera n'emirembe jidde eri nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadith y'olwaleero nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam atugamba abshiru wabashiru, mbasanyuse nammwe musanyuse bannammwe, min waraikum abanajja oluvannyuma oba ababeera around gye muli oba ababeera okumpi, annahu nti mazima era nabbi waffe sallallahu alaihi wasallam nagamba mubakakase, man shahida annahu la ilaha illa Allah, anaakakasa nti teriyo kyesinzibwa oba teriyo katonda yenna yesinzibwa mu butuufu okuggyako Allah subhanahu wa ta'ala, sadiqan biha, ng'akakasa ekigambo ekyo mu mbeera y'okuba nti akola ebyo Allah subhanahu wa ta'ala byayagala n'okweziyizaako ebyo Allah subhanahu wa ta'ala bwe yamuziyiza, dakhala aljanna, mumukakaseeko ejjana. Teri yenna akakasa nti eri alina kubeera ng'asinzibwa mu butuufu bw'okusinzibwa okuggyako Allah subhanahu wa ta'ala, era n'akakasa n'akola emirimu egyo Allah subhanahu wa ta'ala gye yatukakatako, dakhala aljanna, wa mujjana. Nabwe ekyo baganda bange twewale nnyo okubeera nga tukafuwaza bannaffe, oba oliawo tumanyi munnoowo kyakakasa, bw'abanga akakasa nti Allah ayamutonda yalina okubeera ng'asinzibwa, manya wa mujjana, tomujja mu busiraamu, kuba shahada kya bbeeyi, byemu ku byebbeeyi mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kyova olaba era Allah subhanahu wa ta'ala wagamba okukwata ekigambo la ilaha illa Allah n'okiteeka ku mizaani neeno ensi, kalimatu la ilaha illa Allah, ekigambo la ilaha illa Allah kizitowa okusinga ebiri mu nsi ne mu ggulu. Nabwe ekyo mbakubiriza baganda bange twerekereze era twewale okubeera nga tukafuwaza bannaffe, tumanye nti abannaffe bwe tukafuwaza bwe baba nga bakakasa nti teriyo yesinzibwa okuggyako Allah subhanahu wa ta'ala, ne bakola ebyo Allah subhanahu wa ta'ala byabaagaza, era ne bamwenenyeza mu ebyo bye baba bakoze ng'ensobi, bakuyingira ejjana olwa hadithi yaffe gye tulabyewo waggulu. Nabwe ekyo mbakubiriza tubeere nga tukakasa kalimatu la ilaha illa Allah, nga tukola ebyo Allah subhanahu wa ta'ala n'okweziyizaako byatuziyiza. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallim. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.